bana abazungu era ngendo bazungu aba myufu bana babetini kwa hivyo betini yali abaddeko omuddugavu manyi budde buyise nnyo aludde nnyo mbwenu naawe byetetu kyabikira mufuuka memba mugwange pya fuuka memba kale tubabuzaako kasenti muli bulungi David Vala kyabayita kokonyo naku luyimba lupya lupya nyo igoze naku zina abayimbi bakolera ddala music nice balese n'omupya bamutegededa mwala mulenzi amulenzi naku zetuletanya abalenzi bawala batawanya bagala vixen bagala vixen omuddugafu of course betaga vixen ndaba okola bwoti nze nga siza nyapati y'abamama nze loza namba y'abamama yabala nga abadde busumi costume David Rutalo mutuwe nesonyiwa oba nfuna evidiyo y'amayinja ye mola n'akaana akeeru nengamba kyekyo ng'alinga shadow yakawala Uncle David yagamba nti abiri mu September ayi wali ku Hotel Africana akusabobere ng'ate omwegattako mu kabisika ndagala concert. Concert egenda okubeera ey'omwaka zonna ozirabye zibadde z'amaanyi mwebale kubanga muzibaddemu naye ate bw'onaasubwa eno 2022 toyina ky'ogenda kumubaalamu lwa nsonga nti amasanyu gonna agagenda okusinga mu nsi yonna ne mu ggwanga muno agagenda kubeera mu kabisika ndagala concert wa David Daudi Lutalo. Okuyita gigira mbeera emitwalo ebiri esatu VIP gigira mbeera emitwalo etaano tebo gigira mbeera ya bukadde bubiri jangu egatte ku mwana w'eruwero ng'asakata omuziki ayambala bulungi ayimba bulungi alabika bulungi ate ali singo abakazi obasse temujjula ku gwaya mulabe David ate mufuwe David gw'ofuwa gw'atunga amufuwa gw'alabako mu maaso gwalaba mu maaso gwatumya nga agenze bakuwa omwana yangambe Lutalo alina sex lips kiki kituufu neŋgamba nja kujja nkubuuze aneno nammwe mutama kale wamanze kukatupisi kange kaatebamukwonge kukatupisi kange ise yanjiya nyomba zanga bulijjo osobola okkeefunira kafuka sikati ne kablauzibuna sikati omanyi anumiza dde omutima nabika mba nega kana kemya kwa 18 nzenga oli wabi naga wezeza ozi butona tera bulungi tanika kukiriza myaka jo osoro mufuna musaga emachindi grace wasangi bwa botike we sangi wawo bila kengo ezo mlembe bubo yagalageta kula ku variety oba mkubire atikati yita wansa yita waguru umanyi cha jinja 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 enamba elizi wa msafutano mnana atano mwenda kumina mnana kumi na mukaga mukubireko omugamba akulagidi emachi ndiyo tukewo wero ndero bokole oda ojja kubanga olabe birungi byalina of course kukagato anti Dora yakanyambaza kali unique nyo nange nkaga dukamala ka new dikano naye solo mukuye ahuzo msavu munana mukaga abiri mukaga 19 chenda mwe akozi banabwe akozi babera kuli mutwala akozi banabwe Mukama kona ko lwalero mbadde nkusaba. Abasajja bantu mye batata. Kakati be bakutumye oba njagala nkugamba oba ngambire. Ngamba wagala mbangambe ki? Oba ngambire tuyina obuzibu. Abasajja wano wetwawukana namwe. Mwagala nnyo twegayirire. Ngambe nkya. Kati gwe ngamba. Mwagala nnyo mwagala nnyo tubegayirire. Bwe twawukana tuba twawukanyeze nawe. Ensonga gye twayogeddeko eyeggulo. Okwegayirira. N'ompitanga n'okubira essimu school fees jangozi kimi ewaka. Mutuyambe. Ono omwana wo netukuliriza omwana. Yeah. The only person aina gwe tulina okwebaza mu ngeri bwetyo ye muntu nga omwana si yamuzaala naye ng'amuweeredde. Nono nalo akayimbako omugenzi kisakyo yimba. Essanyu lya maama nga balaba taata ne maama. Mu ababiri abeera mu maka ge gamu sifa abaayawukana. Naye bambi bw'obanga ddala kati tugenda kuza abaana ku ssomero. Abasajja basinga beesuulirayo ogwa naggamba ku lw'okubanga amanyi omukyala asobola oweerera omwana. Amanyi tukuwa obega idi abakazi bamwe batuvuma batukubira amasimu neyatuvuma. N'ogamba why? Hafi sasuulira omwana wo school fees. Kubanga osobola. Usually tuwa tusobola agezaako n'olumu no ku training kugezaako nasa tunatano ge wansuubiza togampa lwaki mbate muzituwa kakati ekisooka abasajja obuzibu bwe tutera okusanga abakazi mutera okwawukana naffe muyinigeje mufunamu emikisa egitusukkako n'ogenda munange ensi neekutta n'ofuna ssente yes. Katonda n'akugabirira n'obeera ng'osobola n'okuweera omwana mu ssomero ly'obukadde obubiri
Kakati ndoze nsobi weri abasajja batondo wala. Abasajja batondo wala. Afuna akasajja. Ndala omusajja obusajja obutukira nga tebukyala bikabulungi nga bubikiddwa. Nga butuuliddwa kubanyiga. Naye kakati omusajja kikufuula omusajja kutuukiriza buvunaanyizibwa. Kati ate okutuukiriza obuvunaanyizibwa abakazi kye mutamanyi obuvunaanyizibwa busobozi. You can do it. Omusajja yino okubeera responsible. Yino tukiriza responsibility yo. Ne responsibility yino tambulira mu busobozi bwo. Kakati soka we kube mu torch wetegere. Tinina abaana 10. Mu baana 10 ekyamazima we mani n'abaana 10 ekinene nyo kyensobola okukola omwana wange yino tambulira ayino somera mu ssomero lya 5,000 mu nfuna ye Uganda that is a standard school. Kakati wamala okukiriza nti nno omwana abanga somera mu 5,000 mama w'abaana kimugambe nti ekyamazima okusinziira ku nfuna eyange n'abaana n'obuvunaanyizibwa bwe nnina omwana wange njagala omuwera era njagala asomere mu ssomero lya 5,000 mukinga muba mulina okyalina omukyala era wandifuba nnyo omwana n'agenda mu ssomero eryo naye ate nga maama naye alina kyayagaliza omuki omwana we alina kyayagala omwana we akole ki afune kati taata nga omaze okumakinga sure nti 5,000 gyempeerera omwana fuba okulaba nga zikola ki zibeerawo then maama kusinziira ku byagaliza omwana we akole top up kati tubadde tusaba ng'ataano gwe wansuubiza ogampe ani kati obuziwe buli bumu amanyi akazi obukopi bubaluma lwakuba omwana asomera mu ssomero lya bukadde bubiri otopinga kakadde kamu n'ekitundu otandika okuyisa mu migina 5,000 ki amaaso kakati eyalinga akuba essimu nti munnange taata gundi tugenda essimu bw'ogikuba bannange n'owa obusente obutu nabo mulemye okubutuwa atera tuddeko olwe tuba tukubirako kengere nawulira ng'omusajja kimukola ki kimukakanyiza so nze ndowooza ekisooka co-parenting kintu kizibu nnyo ate kintu kyangu nnyo bw'omala okukizuula nti omusajja mwawukanye naye mu ngeri yonna gye mwawukanyemu nga naye musigazza obuvunaanyizibwa ekyabaawula n'ebyaliwo nga temunnayawukana sooka obizzewa ebbali kakituuke nti nno bw'otuuka nga muli mu kutuukiriza buvunaanyizibwa bwammwe mube nga muli mu kutuukiriza buvunaanyizibwa bwammwe communication ebeere ennungi ebeeremu ekitiibwa valuinga omwami kyasobola mu buvunaanyizibwa bwe oba ntegeera era mukkiriziganye nti ekyamazima engeri ginaawe bw'omanyi nti nabazijja tuzunganye because ate omukyala wemwawukana alina fuukana muganda we omanyi anti banne kakati mbadde nteesa oba akamu ekitundu okakola ki okalina kakole ki kaweeyezange gundi banslip yange jjakujja ku vidi ate maama naye tokwata bubiri buteekayo muleka akole kiki amuleka azanye paati ye bamaama muwe omukisa bataata babeere mu bulamu bw'abaana banwadde nga ssente ozirina waabanga mwasalawo nti nno visitation days yazikola muleka akikole ki akikole waabanga zimulemye okutuuka ku visitation day no muleka afuba agende ku visitation day kola ki eddako muleka akikole oba agende omwana mupiikingeyo ku ssomero aclearing ne problemu etera okubeerawo abakyala temuwa mukisa mwami kutuukiriza buvunaanyizibwa bwe naddala ng'osobola naye nga gyewayo gye kitandikira omusajja leeyinga obuvunaanyizibwa bw'osobola nti bannange musasula obukadde bubiri naye nze nsobola kamu era nja kukasasula sikuddaawo okutandika kutuyana bukadde bubiri nooti okuswala kale kanzinoonye kati ku bukadde obiri bw'oleetako 2,000 oba 5,000 omukazi alabika akolabanga atasobola naye ku from day one oba omukazi wamugamba nti bannaye nze school fees sisukka kakadde kibeere kyekyo ziweeyo n'omukazi be respectful ku musajja obuvunaanyizibwa bw'asobola kuba kyasobola ate teri kintu kibi nnyo ng'amusajja yeewanika n'olemererwa kati ate gwe oba mubi nnyo naye ate agamba nti bannaye nsobola 5,000 n'agiwaayo mu budde alisigala ayogerwako era alisigala atenderezebwa muzayo omukwano gwammwe kati wuliriza akaama ka leero mu pulogulaamu sumulula wano ku BBS Terefayina